Abasirikale nga bakulemeddwamu adumirwa ebikwekweto ku poliisi y'ekyebando Nansana James Kintu n'akulira okunoonyeza ku buzibu emisango Austin Nyakojo nga bayambi baako ba crime prevent abazinzeeko ekkolero lya juice n'obuseera obugayibwa okuba nti buli ku mutindo ate nga bwe bakolera bakyafu ekisuse. Omusasi waffe watuukiddewo nga poliisi okuva ekyebando eri mu kikomera era nga walaze omusasi waffe obusabe bakola mu bipipa ebikyafu nga n'omu baamaze dda okubuteeka mu bucupa mwe babutundira. Oluvannyuma poliisi ebalagidde okugenda ku poliisi ne beerema era wano abasirikale bagezezzaako okubakwata ku mpaka ne bagaana. Omusirikale awaliriziddwa okukwekinga emmundu nga bwe balagira abavubuka bano okutambula ne beerema nga n'ekidiridde kwesikasikanya nga mu kavungana kono omusirikale bamuleeseeko obuvune ku mukono. Abadde we twogeddeko nabo bavumiridde ekikolwa ky'abavubuka bano okulemesa poliisi okukola omulimu gwayo so nga n'ebibakola tebiri mu mateeka. Oli aleeta omuggo oli akutte mundu ayinza okukubirawo essasi n'okola ki n'ofiiraawo. Ate n'ekyokubiri bw'oba omanyi nti ky'okola kiri mu mateeka, jangu poliisi bw'ejja kubanga babazze mu mirembe, gulawo balage nti nkola bulungi bw'obanga omanyi by'okola birungi. Ate ekikuleetera okulwana kyeki? Kyennyinza okugamba nvumirirwa ekikola abatunda bijuice enkola gye babikolamu. Bakola ebintu ebifu ne bakozesa abantu bennyininnyini ate ne batukuumira mu bulwadde. Kiba kitegeeza ki? Bw'anaakola bijuice nga nze alina okujja ewuwe mbigule, nze bulijjo mbisanga mu maduuka nera nkiddamu, sinza kuddamu nnywa juice waabwe. Ate ababikolamu bakoze effujjo ku bantu, okuba abapoliisi, okuba abantu ate abakuuma eddembe. Abo batuusa yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.